Focus TV yange ngeita muntekateka yayo eyebifa mu community yitabye buterevu ku mupiira ogwabadde wakati wa Butemba FC ngebisanya ne bannaabwe abanna Kitembe FC. Umpira guno gwabadde gwa kasameme era bagenze okumaliza eddakiika ekyenda nga tuwali alabye katimba ka munne. Timu zino zombi zonna ziri mu kaweefube w'okulaba nga zitukira mu kikopo ekya Kyankwanzi District League omwaka 2022. Focus TV egenzi maso n'eyogerako ne bakapiteni aba timu zino zombi kyekivuddeko embeera ey'okulaba nga buli omu alimu okutunula mu katimba ka munne. Ye timu kapiteni owa Butemba United ategezeza nti timu zonna zebadde zeteseetese bulungi kyovala basobodde okugabana obubonero. Ekifuganyo wangu omupiira gwa leero tuzze tupulaaniza nti tusobola owangula omupiira naye teri amanya lizaati zigenda ava mu mupiira, so tusanze ne bannaffe nabo beetegese bulungi nnyo era y'ensonga lwaki tugabanye obubonero. Timu kapiteni ono agenda maaso n'atulaga essuubi lyabwe ng'aba Butemba United. Kya timu yaffe cha timu ndala yonna kugenda ku top level. Ensonga lwaki twatandikira mu eno division tulabe nga tugenda mu maaso kuba timu jasi yakatandika naye tusuubira kuba timu yaffe ya mubaka, so tusuubira okugenda mu maaso. Ate ye assistant team captain owa Nakitembe FC agenze maaso n'ategeeza ng'obukubagano buli mu bukulembeze bwabwe bubalemesezza okuwangula ensangi zino. So ebiruubirwa bitununulire nga ttiimu twayingira tournament eno nga tusuubira tugenda kuba abawanguzi nnyo buli gemu lyefunye. Ate ekyennaku kye tusanze nti eno kirabu oba eno liiki tukaluubirizaamuko ku bintu ebimu nti kirabu yafuna obuzibu nti bamaneja bajawukanamuko abasandipeto ekwata kuwatana kochi waffe naye nga Katonda watuwa ne tukuba ne tuyitawo nga abookubiri ffe tuli redi okweyongerayo ku liigi. Wabula agenda maaso n'annyonnyola essuubi lyabwe liri ki mu liigi y'omwaka guno. Ttiimu ina kitembe kisooka nawo giraba abalenzi abalimu fena tuli bato kyazimbibwa, so mu myaka etaano tujja kubeera te bannantameggwa mu liigi mu disitulikiti Kyankwanzi era nga ebagimanyi nti Nakitembe ekuba mu Kyankwanzi ttiimu y'amaanyi. So naffe tuliredde nti mu myaka etaano tugenda kubeera bannantameggwa. So nkoowoola abawagizi baffe ttiimu Nakitembe nti obuwagizi bwe batulaze tebajjaako. Sande tulina geemu ate y'amaanyi tugenda ntunda ttiimu gye tugenda osamba. Kale twagiraba ng'ennafu nate nze ndaba yeyamanyi mu liigi eno. Nkoowoola abawagizi baffe ku luli kyebaatukola kyebaatukolya ku luli ne ku geemu zino obuwagizi bwe batulaze tebajjaako bajje tugende nabo batuwerekereko. Ate ye omukulembeze wa Butemba United ng'onono y'omubaka akiikirira ekitundu kya Butemba constituency agenda maaso n'annyonnyola ne bali mu teekateeka ttiimu eneekiikirira essaza ly'e Butemba mu tournamenti ez'enjawulo. Bwe twabalondayo nga tulaba balungi ne tubakola mu ttiimu yaffe eno. Ttiimu eno tugitunuulira nti tugenda gitraininga tulabe nti mu myaka ng'esatu etaano ejja kuba ye ttiimu nantameggwa wano mu Kyankwanzi sinakindi yebeebeera ng'ekiikirira disitulikiti ku mipiira egitali gyemu, kubanga kati ffe ekyaffe tetufunye basambi nti bavudde bwerwa. Era kyova olaba ttiimu yaffe enyoomebwa. Lwaki abantu banyooma ttiimu yaffe? Ttiimu endala zonna ziguza abasambi okuvalira Masindi, Mbale. Nakisuubiza abantu tinja kutumbula ebitone by'abantu bange aba Butemba. Ndi Ade Wilberforce Kinyumu Muyanja, ebifa mu community ku Focus TV yange. Tewirabira ku subscribinga ku Focus TV yange. Binji bicha.